Bwatyo bwe yayogera. Bwe tubala 5 nga tugattawo story. 5 Teacher Senfuma. 4 Puliti Nicole. 3 Nabatanzi. 2 Sandy. 1 One erichi. 1 enkudi. Then 0. Singa mubizira ne mugenda byonna nembyerira. Singa ne mugenda nenjituulako nembirya. Kale aha tuli waneeno kusula motors. Kusula motors era nga bwe mulaba ebyokulya nga bituyitiriddeko n'ebyokunywa. Bwe bibeera ebitono banenye essula. Bwe bibeera ebitono banenye essula. Tugenda obutalabirira abakozi be. Yakoze ogugwe n'alabirira abakozi be. Naye abamu ku bakozi ng'ate be bannyini mukolo ne bakendeeza budget. Tetumanyi gye yaggweredde. Kale. Oyagala okujja kukola embolo kero kati oza kulya keeki. Kale atatu oyimirirawo keeki ejja kukusanga wano ng'okola. Kale. Ne birthday boy tebayomba. Tukimanyi nti emyaka 3 ndi basi danyero ogamba muno siyombe. Myaka ameka? Nina kati mpezezza 3. I'm 30 years old. Nali ali mu mwenda. Wazaliwa mwaka ki? Wazaliwa mwaka ki? Ekiri kino obanga oli owakana. Ekiri nnyoko yeyanzanga kati wakana. Abuuze nze wange bw'atyo bwaŋŋamba. Gyawera. Naye nina omuntu alina okwanjula enteekateeka eno mu mbeera eri special. Kaakati shooting yesu. Omanyi wano tulinawo kamera ez'ebbeeyi. Bale tulinawo kamera nga mukaaga naye waliwo emu. Brand ambassador. Nga brand oli kati wano nkutabanga gwe ambassador wa Mamizu. Musajja otaddemu Gagamel silent majority mumpe enkofiira nange naafunoonyawo engwa. For the first time okubanga ndaba keeke zino nga nnyirivu zisikiriza okulya. Naziryako emirundi ndowooza ng'ena nga mpoomu naye nga sirya za kyali wange. Naye kati eno ndya ya musirusiru munnange. Genda mu maaso wa Mushana. So abannange brand eno gye mulaba bulijjo tujolanga wano ku platform yaffe side zeno Gagamel TV. Zuena Cakes company sikola nabo naye be bakola nange. Bankubira akasimu ne baŋŋamba Musoga Eclipse twagala engeri gy'oli nti brand yo nnene Gagamel TV y'amaanyi tubadde tusaba otulangire ku bintu byaffe. Joseph the blogger alabika ayagala buuza naye sooka omalirize. Era ne tutuula ku mmeeza ne tudiiringa nabo nenzirya nako nensooka nendyako olabe by'olanga ndabe byennanga ne ŋŋenda gye bazikolera. Saakomaawo ne mbabuuza n'obbabuuza mulina document ebakkiriza okutunda ebyokulya because olina okubeera nayo okuva mu UNBS byonna ne babindaga ne mbuuza omukulu nnyini kampani yaliwa ne bamuleeta nti ye Mamizuyo oyo yogera naye ne mubuuza bwe mba simusanze ani gwe ntuukirako we wabeerawo ensobi mu kulanga kwaffe ne bandaga nti omukulu y'oyo ye Bebe Cool. Naye kati bonna ne batuula ne mbanyonnyola nti ngenda kulanga keeke zino. Ne bwe zigeza obutawooma. Naye bwe zitawooma. Mwalabirimwe mu Omusango nguzaayo gye muli. Kati njagala okubeebaza nti Bukenya Media atwesize n'awagira kampani gye nkolera. N'agamba mentioning omuntu aguze keeke zino. Anti era aguze lulala tujja. Naye naawe okugamba nti Musoga sente bazikuwadde naye keeke njagala ya Zuena Cakes nakyo kye njagala okwebazaako. So twagala okwebaza first of all omukyala bamuyita Aisha wa Bebe omu ku bakyala abakyasinze ettama erinyirira liringa lya producer wa Agaliwo. Era singa gwe bakubye oluyi. Soko male yako. Era Aisha gwe gwe yakubye oluyi. Tiyandifunyeyo obuvune n'obubanga ennyama nnene. Leeya nnene. Naye kati oli ow'oluba olukaluba bamukubye alina erinnyo lyeno lye lyavuddemu. Bagambye mbu erinnyo yaliriiridde mu muceere naye kyo sirinaako obukakafu. Ensonga za Noba tuziveeko tumalize Zuena. So Aisha wa Bebe atugulidde keeke. Okuvaayo mu bangi nandowoozaako. Ate nange sijja mukola ki muyiwa. Nja kukola buli kimu ekyetaagisa okuba kumira kakerenda ka 10 nja kukamira. Okole ki? Okumusanyusa. Oyinza kugulira muntu keeke eno nga talina ky'omuyita. Okuba kakikumi nja kukamira oba mulondo nja kugugaaya oba musongola buli kimu ekyetaagisa okukusanyusa. Ojja kikola. Nja kikola ku lulu. Akuyita atya? Kati ye wabadde agigulira yagambye nti agulira nzaani. Tomusobola gatta dots. Mubangi avuddeyo ne yeesowolayo. Yagamba dirty ayambisa na boy. Dirty boy deserves a cake. From Zuena Cakes. N'aleeta keeke ezisingayo bulandi mu Uganda. Boy yandaba ng'ekitto kibububu. Kumbe. Kumbe ki? Ali ku mberenge. Naye ngenda kubagalira ensigo. Tumuteerako disclaimer. Omuntu yenna gw'otaddemu ssente zo n'omuyita boy. Akanfamize ye kibebi bububuda. Tukukakasa eddakiika z'ababebi. Ati ngambye ngenda kukola ngenda kuteekamu extras. Buli kisoboka. Ekisoboka. Zifuuke nnya. So mbadde nkyamalirizaayo nga tukwebasa Aisha wa Bebe. Akeeka abagirinze emabega wa kamera bangi. Ate tubalwisa. Bagiraba ku TV. Tubaweefe tuzigende mu maaso n'emboozi. Bagiwulira. Bengera gwe wali ebimwe by'eswanta. Kati njala basomera ku nnamba. Bwe yeetaaze okulya ku keeke nga Bukenya gy'alidde ku. Omanyi Bukenya bw'alya keeke zino n'addamu amagezi. N'ababuulira bye mwagala okuwulira. Ate n'ababuulira ebibanyumira. Twagala bagambe. So ennamba yiyo 0705. Bagizuuminge. Kamera zaagi. 0705 100 010. Eno nyangu 075 100 010. Si yani. Okay. Endala enamba eri 0756 801 001. Then nesembayo 078 MTN. Okay, 0783 65 7194. Mbadde nsaba mbawe ne ka location. Keeke zino bali wali eri ewandegeya opposite ebitaala wennyini awo era obeera mu bitaala ekizimbe okiraba olaba nga kuliko Zuena Cakes. Main branch eri wali eri ekiwaatule opposite amafuta agali awo. Nzijukira zirina mu ka glass nnungi nnyo. Obeerayo ozirya awo ng'okkirira ng'okkirira ogende wa Bebe. Fa abamu ku baatandika cakes zaawo nga zitandika okujja ku katale. Nga nkyalina mu Busoga. Naye laba kati nza otegedde. Kati batandika keeki zino ng'oli jjinya nga tomanyi nti oli jja e Kampala. Keeke zino za njawulo. Kitiibwa kya Mukama. Nga tetunnatuuka kuzisaba. Abali mufuge emimwa mugire mutukwatiriddemu eddakiika nga bagambye nti engeri omutwe gwa Bukenya gye guli omunene ate n'ebigambo engeri gy'alina ebingi kaba muweeno emusirise. Eno ne bagamba empeekera. Empeekera ntegeeza omugagga tabulako baleebeesi abatambudde naye nga Musoga bajja kulya ku eno. Ye Bukenya ne bagamba engeri omutwe gye guli omunene yonna yiye ali eno yekka. Kati abatulabira ku Viki Exclusive ka smile ako ke balaba ku screen essaawa zino ku kamera zange. Omusajja watyo bw'alinze keeke tannamanya nti kamera Jose da blogger amumulaba. Kyokka yavudde dda mukwatira musogeke oba byekwata byokka kati. Naye n'oyo bangamba bw'eba y'akatambi konna. Kati ono omulaba ono ku birthday abakazi balwana bulwanyi nze omu yekka yabikoze naye ono buli omu aba akompitinga yaba asinga okukola ki. Abikoze si mukazi wo. Si mukazi wange naye tulina enkolagana. Kati obadde otegeeza wuwo. Wuwo. Omuntu yakutumye yakuwadde ebintu abitwalira omuntu oli mukusiriwala mbu tolina w'omuyita. Be bano wayiga ekikweka bagagga. Kati ono mukweka omuntu. Wamma Aisha Bebe weebale ngenda kukola ekisoboka okulaba nga nkusanyusa. Kale ndowooza kakikumi we kanaagaana nja kumira kabibiri. Nja kuba nga tubonge. Bukenya tumalirize ng'oyogera ku myaka abantu balye keeke. Bukenya olina emyaka keeke eno bagiwandiiseeko emyaka gya Bukenya. Tolimba. Tolimba abantu bagenda laba ebigambo. Ola omusajja abadde agenda kudduka mu kamera. Annimba. Ekiri ku keeke bagenda kiraba. Tubonga wali yeebuuza mbu tumwogeddeko ki? Ngenda kukumira kakikumi we kagaana nga mmira kabibiri katubonge. Omusaayi gwadduka sipiri we guva ku mutima gugenda ku nsigo. Bukenya olina emyaka emeka tukuwe message Ngenda zaffe? Kuweza emyaka mpezeza emyaka 3. Emyaka owezi ogenda naye obuzibu nkula bubi. Emyaka 3 gy'omaze ng'okuweza mpezezza emyaka statement ogenda kuweza oba owezezza. Nawezezza olunaku lw'eggulo nga 25 emyaka 3 kati gwe oba ogamba nti mpisaamu wazaalibwa mwaka ki? 26. Oli kito waliko mukomera ali kati ekyo kulwaki ekyo emyaka nkyalina essuubi ly'okukola. Awo katugendewo mu maaso. Njagala ssaawa zino tewali mukyala wano. Mukyala yalize Aisha jangu osale. Lukia Lukia jangu. Lukia bebuuza Lukia tebamumanyi. Lukia jangu. Jangu. Olabikana bulungi ojja nawo wano. Balaba obuzibu bwe tubeerako jangu. Olabikana bulungi ojja nawo wano. Jangu. Jangu osabukule ekyokulya. Zuwena ya keke ya Zuwena. Bano musiraamu. Banange omponyeza mbadde mu bisajja tebisikiriza bonna bonna amagumba gakaluba. Wama kiki omanyi ku Bukenya? Lindako! Kwata ku mukazi. Wama jangu wano kwata akasuku. Osooka okwata ono mu kiwato otusalire keeke. Wama nga tonnasala keeke. Bukenya ono omushutinga almost buli wiiki kiki omumanyiiko? Wama tubuulire. Nange nina kye mbamanyiko ate ababiri nasooka. Jangu osale keeke, jangu osale keeke. Tusale ne Bukenya. Sabukula keeke. Bukenya kwa papa ky'onasooka. Ebintu bino byetaagamu omukazi. Tetusobola sala keeke. Oba nkupangisiza bupangisa olina okuba. Kiki ky'omanyi ku Bukenya ebbanga lye Ate amanyiiko ki? Genda obuuze maama wo. Amagwamu. Kati linda olunaku. Ne maama wo mukazi genda obuuze nnyoko. Bukenya bulijjo omulaba amumanyiiko ki? Bukenya olunaku lwasooka okujja kati Gagamero TV terina azuuminga alina ogikolera. Yasooka kusaba namba nga tannakola kintu kirala. Ne baginnyima. Kale nnyoko n'agimpa. Ontyo. Eyo Bukenya media ogirabye. Laba kye bayita. Leeta nkuyambe ku kipapula. Tusale keeke. Abalumwa balumwe. Balumwe. Hey! Owulidde akantu k'abalumwe kalina ekiruyi kwe kiva. Agaliwo. Agaliwo. YouTube channel. Naye ekigambo nga w'okwata okukkirira wansi. Agaliwo. Tokwatako. Nze tonnesi. Bulijjo abeera eri n'ashutinga. Leero Alowooza otuula mu kamera. Bulijjo mpaana Lukiya nga bagamba nti Lukiya mbooko nga temumumanyi. This she's the one. Bawe ne wansi. It is the one. Musoga bala. Awulira bubi ariko kyalina ebigambo ebiwaana okulira wajjajjaawo. Kale tugenda kubala nokkiriza nti ono yalina okufa naye era yalina okufa. Kiba kintu kinene, kiba kintu kinene. Kati no kankuleeterere kaakati ensonga esooka yakola story ya Senfuma nevaamu ensonda oluyimba mu kkooti zategeeza nti no Tabula yagambye nti n'oluvannyuma lw'okutta kitaawe mu mwaka gwa 1989 yabulwa obwenkanya era bulijjo kimuluma kwe kunoonya engeri gy'ayinza okwesa kivaamu ng'awoolera olw'omusaayi gwa kitaawe eyattibwa ab'ekika nga bakaayinira obwalwomwa. Ne banzigala kyano wiiki nnamba. Ate nga bakuvunaana. Ezo bbiri. Yamala wiiki bbiri nga wandeetera mbikujjukiza ku mazaalibwa go ng'oli mu ssanyu. Wawaana nnyo n'osukka. Wakola bya kisiru. Yali annyonnyola ebadde yakusatu eyokuna. Eyokuna. Nze yankolera story ya Sendi. Nabatanzi. Lwankwatira ku Sendi. Sendi. Ate ya Sendi aleka yesooka. Neya Nabatanzi. Nkolera nnyo story za Sendi ezo. Neya Diana Nabatanzi. Yakola Nabatanzi. Ezo nnya. Ezo si ttaano, ezo ttaano. Nnya. Ezo nnya. Nnya. Noonya ayenda. Neya Nambwayo. Kwagaliwo yakola ki? Nambwayo yagamba mbu yagwezanga Nambwayo akawunga. Eyo nayo yali nkulu. Kale ndowooza kati tugenda abantu tugenda bawa story ki nga tuvuti gye baba balindirira. Abantu tugende ku ya Bindeeba. Sale keeki tutandikire ku Bindeeba. Oli yalya muceere nga yalya piraawo n'asesema ate omuliro. Sooka ompeeko ekipapula half of it kiteeke wano eno. Oscar saamugamba. Leeta bano abasala si be Akawala bategeera kaalya ennyo. piraawo. Bano abasala si be bategeera ennyo. Bayinza ogiyiwa. Ojja tuyuliza keeke ffe tetunnalya. Ako kamala, ako kamala. Tekirina buzibu, ate tekirina buzibu. Kaakati Tugende mu maaso tategeera oyo. Sale keeke. Oyo tategeera. Tategeera oyo tategeera. Sale keeke tugabule abantu. Sale kuva ku stories. Tewali buzibu. Keki y'abavubuka tewali kizibu. Keki y'abavubuka. Kale. Kale. Ah! Neekwatako. Ah, bw'atyo bwe yayogera. Bwe tumala 5 nga tugattawo story. 5 Teacher Senfuma. 4 Puliti Nicole. 3 N'abatanzi. 2 Sandy. 1 Wano eri ki? 1 enkudi. Then 0. Wa Kenya. Emyaka gyonna. Tumoku wemulawo. Sena wano omwongere. Njagala mwe salasala. So twagala obeebaza mwenna. Tuli ku Bukenya Media, tuli wano ne Bukenya Media. Tuli kusula Motors gwe yeetaaga emmotoka. Osobola okujja wano ne bakuwa emmotoka yonna ekika kye weetaaga. Emmotoka bakuwa okusinziira ku nfunayo. Bw'oba olina akawumbi nga nze, era ovuga ya kawumbi. Oba tolina nnyo bulungi era tovuga nnyo ya bbeeyi. Tulina n'emmotoka z'akawumbi wano, kisinziira ensawo yo. Jose na blog. Jose, salawo gyeno oba osigale eyo. Kyangu nnyo. So mbadde mbannyonnyolamu emmotoka, osobola okujja. Kwata. Ya. Nze ani? Toli baby. Agaliwo. Owai, agaliwo. Mbadde manchi ekigenda okundisa nti Liisa omusajja ono. Nze wano sivaawo. Liisa omusajja ono. Oh. Ndiisa oba tondiisa genda ogabira. Mujja muteeke abaana mujja muteeke. Ate Joel. Ate Joel. Jawo bakuliiseeko. Joel ekiroto kya Joel. Ekiroto Joel ekiroto. Oba obadde ki? Joel ekiroto kyo. Naye nga tali romantic. Mujja muteeke. Alira kuba mbagala bawa. Eyo nnugu. Kakeeke kawoomu. Kale. Byebyo nno. Kakeeke. Olina ky'ogattako. Nsya. Mala gatta ntyo. Kale happy birthday jangu. Jangu. Bukenya Media alina emyaka 30. Nkolerako kali fetuli wali fetuli. Kuyoza okweza emyaka 3 egy'obuwemu n'okwanalayizinga obutambi. Kali nyoko yanzala. Alina. Woina gogamanyira emeka. Okutunda embisi e Dubai. Sitole okutunda embisi. Jangu. Ono alina emyaka emeka? Ono ekitone nnyo nnyo. E Dubai babadde batwala abantu nga bakutwala osoma obusiraamu ng'ate bw'okola butcher. Ono ate yakola butcher y'embizzi eri ng'ate asoma busiraamu. Ng'asoma obusiraamu ate batandikira okusoma ku myaka 4. Kosi yagimalako batwala baana. Dubai yasooka. Amalayo emyaka emeka? Yamalayo emyaka 2 mu kugisala nga batendekebwa kusala. Tanayingira wali mu kutematema na kusiika. Kati emyaka emirala 2 n'agimala mu birungo. Tusabire abasiraamu balaba shoza. Swagala onyiiza eddiini. Bukenya. Tukuyozayoza ne keeke ey'ompoomu. Ogiwulidde? Tugiyite keeke oba tugiyite keeki? Leeta keeki. Lya keeki. Ate Bukenya. Ndisaako ku birthday boy katumupiike keeke mpaka kufa. Ekiri wano. Esigadde njiwekaani. Osudde mu bbaafu. Abaana mbawe ne soda. Biki by'otuuseeko mu myaka 3? Naddala ku media kuno. Tonnyonnyola bya bugagga byo. Ekituufu kiri nti media ngifunyeemu nnyo. Era mu bulamu bwange singa si media, singa sirina kyendi. Naye kye nnyinza okugamba abantu nti media mugikozese bulungi. Bw'ojja nkuwa keeki ggyayo amabeere. Media mugikozese. Media mugikozese bulungi. Tugikolemu ebintu eby'omugaso ebyamakulu. Tumanyikibwe, tukole emikwano. Tukole emikwano egitugattako, kye kisinga obukulu. Tuleme kubanga tuvuma tebuvumi ki bantu. Wakisema 30 nyine emyaka 30. Emyaka gyo nga bangi bagitema. Oli agambye bwe mwasoma nga tonnasanga ssomero lya Nambwayo bwe mwagwera akawunga. Agamba mwalina oyo bwe bamu kubasooka okukwata ensenene mu Uganda ng'ali Masaka. Naye bw'omutunuulira oyinza ogamba 22. Bwe tumuwa uniform tomuyitako. Nkugambye oyinza n'okukaleka mu baana n'ogamba abaana baleke bazannye n'oyo muto munnaabwe. Kumbe kagenda bakola mbuto. Kale webaze. Kali kamayanja. Akoze ku keeko. Keeko ogiwulidde. Aisha wa bebe yakoze ku bino byo byonna. Asose n'agamba oli nti no keeki ya mmeka nti ya 12. Nti naye okusinziira ku Sura Motors gye babeera bangi. Jangu oteekeka tege essuwaani. Bangi tejja kumala emu n'ayongerako n'ennyongeza. Ne bagattako akatono. Era naye n'omugisale. Yeno keeki esoose n'okutemebwa. Nga kijambiya. Neeno mugisale abantu balye. Bisimillah. Ahmani. Ate tebalyeko. Ate abeeka bino bikola ku byeka. Bikola eno ku mirimu. Nze ndi mufunye abeeka bafunye nagikoze gye eyawaka. Sikyali mwavu nnyo. Kale. Tuba kali nsobola okwogera emyaka gyange emituufu. Ebimu byenziju. Mpezezza 3. Ebimu Bukenya bya. Bandigambye abantu. Nti emyaka egyo nga tolina ky'olina obaddewo obadde mu kkomera. Kati olijja weerwa. Naye kati nze mu myaka gyo. Bamunsindikidde. Mu myaka gyo. Byosinza okukolera kuliza mu myaka 30 nga tugiselebratinga byosinza okunkolera ku channel yange kwonoona kitiibwa kye natandika nakyo ng'onvumaganya abantu buli katambi abantu bali bakumanyidde nnyo mu by'emirambo nga toziise myeyano otegeera nti ono esitapu gy'atuuseeko ali kumpi okufa n'obeera kumpi wasooka ewa Tamale munana gwa kiro oyo omwana mukugu bwe namutiira mbeera ne bebe bebe bamubikira nga tuli naye tenegenda ku UBC oli yasanga ono atuuse kulikodinga Viki yali gyali kati oli ku ebyo omukulu we niye akagenda bw'ati ye yasooka ku ddwaliro ekisulo olaba mu ddwaliro neebuuza mutima yasanyuka busanyusi mu ICU wano ebyuma ebipampingira oyo ali mu mmotoka ng'avuga dduka. Kati twakatandika kati okukola ku pulogulaamu ezirimu ku magezi ng'okola nange n'emirambo gibadde gikufuukidde emirambo. Bambirukira jangu neno ogisalesale biggwewo byonna byonna. Kale ogunkolere omukono teguwaba nnyabo toyinza ogutomera. Kale tutuule ngenda bbata tutuule. Nze Bukenya namufunyeeko kopi. Kale tutuule ogumu ku mukolo ogugenda okuggulawo tuula awo Bukenya omale okututemeratemera ensonga zino. Stopping amu Joel leno tandike clip endala. Abeeri.